Musibye mutya ab'emikwano banange muli mutya leero nsubira muli bulungi banaakaleero akaleero kaka akaleero banange kalimu ebirungo byonna kasengeke so just nonti kakubya amasanyalaze kaleeta obwagazi so mwenyweze ayina ekitanda kwata wekitegeera kubanga akaleero ngenda kubeera nga mbalaga enkomba y'ebbakuli ngenda kubeera nga mbalaga engeri gy'oyinza okukombamu munnebbakuli fe abakazi omusajja nga yakugudde obulungi ebbakuli bannanga oyinza okuwulira obutiti owulira amasanyalaze owulira owagazi omuyimu gubeera guli mu kikumi bweoba oyimiridde oyinza n'okugwa bannaye puli kunyumisa akazannyo so bwoba tona subscribinga please subscribinga kibala kyenkutte eno apo ya Eva leero kika subscribinga likinga commentinga sharinga video eno yitamu n'omugambe nti ntuuse senga omulungi ntuuse senga ow'ensonga omugwat nkikuwanga bwe kiri sijiamu here on this channel we don't sugarcoat things point blank tukikuwanga bwe kiri leero tugenda kukomba mana tugenda kugikola byonna bibalage mukitegeera so please subscribe likinga commentinga stay tuned let's get into the video tutandise firimu yakatandika butandisi kano kamwe baganda bange abalenzi mumpe ku matu olwaleero bakwano bange abalenzi abasubscribe nze ku channel eno I'm not going to disappoint you nze ngenda kubeera nga bu video mbukola ngenda kubeera nga mbuteekayo oli mukazi oba oli musajja ngenda kubeera nga ekintu nkikuwanga bwe kiri nga bw'okyagala nfuna mukwano gwange so mwe abasajja abeefuula mbu mwe temwagala kkomba bakazi bannammwe temwagala bagwa bakuli temwagala kkomba bakyala bammwe bakuli bagenda kutwalako omukazi muganda wange omusajja wa booda ajja kuva eri amunuunenuune amugwa ebbakuli ng'ava na musanaati wekitegeera omwana ajja kwewuunya ajja kulekawo bulesi bajja kumugeza ebbakuli awulire ng'ebintu bimuva mutwe bikkirira paka mbigere addeyo anyumize ekika kyonna nti bannaawe omuvubuka yanzimye yankoze ebintu lugera nova okoma tonaana kumuzira imagini nga muna olwoza aba agenda kuwulira ati ajja kunyumiza ekika kyonna omwana yankombye nankola ebintu ne mpulira ng'ebintu binkulukuta okuva mu mutwe paka mbigere kati obwo bwe buwoomi bw'ebbakuli gwe wenna ali eyo nga tomanyi kukomba bbakuli tudaigatyo ngenda kubeera nga nkulaga engeri yokikolamu ngenda kuba nkuwulira omugaso gwakyo lwaki buli mukazi yandyagadde bamugwa ebbakuli lwaki buli musajja yandibadde akola ekintu ekyo okitegeera so stay tuned ensonga esooka lwaki mba mulina okugwa abakyala bammwe ebbakuli bw'omanyi w'obeera n'omukazi ng'olaba tamala waliwo bwe mbeera mu kazannyo ng'olaba ne bwogezaako otya wallahi nga tatuuka ku ntikko kati oba olina okukyusaamu entandika ebanfu kyusaamu enkeera otandike n'okumunoonya mpola engage in a conversation munyumyemuko omala otandika okumukka omunuunenuune
ojagenda okumutuuka konga yatobye danga yamaze danga gamaza ameeru. Omukazi munaale obeera nga omusajja takolangako bintu mbuli noyiwa mazzi meeru, tomanyi bwomi, tomanyi bwomi, tomanyi bwomi, buli obuwomi buli bwayitawo kirala nnyo. So ogenda kubanga okwomba otya munne bakuli. Before we go there, mukwano gwange, woba ddukira mu video eri eya gye nabagamba yokossaako enkumbi, nabagamba okutawaaza bakuli, tujagala twagala batunuune nne twagala tunyumirwe akazannyo, but eriko conditions. Gwe ng'omukazi olina okwebeereramu n'omanya nti wengenda mu washroom ntawaaza bulungi ne naaba ne ntukula, n'otabeerayo na kasu, n'obeera ng'oshevinga, nabagamba mukozese waxi, mukozese waxi oba shaving machine, okitegeera, kubanga at least kasikini kabeera soft. Nja kuba mbaa ne butipu obulabo bw'okumaintaininga nabunya ne beera nga wammeri ku point, wali akakodyo k'okusitiminga akukajja mu bidi yeddako, okitegeera mukwano gwange. So omusajja wenna ali eyo nga mukazi w'omuyonjo, ng'okimanyi nti nabunyayo buli kadde ebeera etukula, bambi mukemba kuli abyonna byonna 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 ebyo ababikola, gwe aba takugambye nti ndi kushevinga lwakuba kino, wabula Justin no nti ye kyaba afa aba ayagala gwe ono tusinge nti ya shevinze yakoze kino yaterezeza unya bulungi, she's like this because ayagala omunuuneko, abiwulira bakazi banne nga babinyumya, okitegeera abiwulira nga boogera manyi munange John yankoze what, manyi munange good yankoze what, naye aba akyagala, okitegeera sadawuna yeebuuza oba mpunya oba kiki, buli wola nga yeyonjeza munuune nuune. Kati eky'okumunuuna ekyo ogenda kuba okola otya? Ngenda bankulagira ku kibala kino. Kino ekibala kino kyalemya Eva egundi. Sijagenda yeyo anyway. Kati ogenda okutandika bw'oti, gwe watanuuna nkobba kuli, tomanyi buwoomi, tomanyi buwoomi. Kintu kino eky'okunuuna ebbakuli kireeta bwagazi. Kaakati gwe bw'obeera okikola, focus ebeera ya kunoonya G-spot ya mukazi wo nti eriwa. To some ladies G-spot eba munda, to most of the ladies, 95% of the ladies G-spot ya bebeera kungulu ku musino, wano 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 waggulu ku musino awo awo webeera, okitegeera? Soba olina okufokasingawo omusino we guggwera kawabeeranga waliwo akebikula akebikula ako. Kati bw'obeera ng'onuuna oba olina okufokasingawo konookanuuna koko, n'obeera ng'olulimi lwo nga lukubawo ko, oba okitegeera? Sinange jenyiza kibalaga bulungi, nga lukubawo kawo nga lubeera ng'olutakulawo ko. Kati w'omala olina okwambukako olaba omusino ogwo gwe gusinga okubeerako obwagazi, kati eno gye gusembera nanti gubanga ogwasongolamukko, manyi gujja guti ne bwe guti. Kati olaba we wasongovaawo tugeze nga gwereeze bulungi, olina okuyisa olulimi mpola mpola, okitegeera? Nawesaawo olulimi mpola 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 mpola, tokozesa maanyi. Omukazi yenna ng'oyagala amale, olina kubeera nga buli kintu okikwata soft, okitegeera? N'omuyisaawo olulimi, n'omuyisa olulimi ku musino n'alyoka akuyiira amazzi, n'omunuuna nga bukkirira bw'oti, n'otuuka ku nfuli n'enfuli nazo n'ozinuuna lwazo. N'omala kati waliwo abasajja nga alina emimwa gye nga Katonda yamuwa nga teyerekera ng'amanyi okukozesa omumwa, kozesa omumwa, okozese n'olulimi, okitegeera? Oteekeyo emimwa
n'olulimi okitegeera gitaddeyo n'olulimi nga gye luli olulimi munda just nga luli eri luzannya luzannyirako mu kituli ne ku musino mu kituli ne ku musino ne ku nfuli okitegeera olwedde emmana yona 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 ogibutikidde emimwa gyo kati ate n'olulimi ng'erali jjukira emimwa giba gimunyoogera okitegeera kati ate n'ogattako n'olulimi okubeera nga luli eruzannya okitegeera nga nalwo olulimi luli eri luzannya buzannyi omale okkirire olaba wano wano emmana weggwerako wano wano let's say it's this nanti gano ge mabina right let's say gano ge mabina kati emmana eggwerako wano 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 nga okkirira eri gye saagala kwogera ako kapaati akaakasusu ako akaliwako akatini njagala oyisewo akalimi mpola oti mpola mpola okwesa tip noti lulimi lwonna ka tip kano kana akasembayo kweyisaayo bwoti wano nkweyisaayo mpola mukazi wo bw'atafuluma mazzi meeru n'amala na omanya mpoziko nga be bano bazzali mpoziko nga bazzali naye omukazi ng'awuma ng'ayimu ebirungo ajja kukuyira amazzi bw'onaakola akakodyo omukazi wo n'atamala nga siyinze singa nkubuulira bikola okitegeera engeri endagi ogenda okunuunamu munno omaze okumunuuna ku musino ebifuli obinuunyenuunye waggulu omusino onuunyewo okkiriddeko wano eno okitegeera olaba enfuli bwe ziri mu side munda mu mana okitegeera muno mu side ze muno muno namwo oyisaamu olulimi oti ne muno okitegeera kati omale omunuunenuuna ebitamatama amatama gonna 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 oganuune omale oddire olulimi lwo olulimi luno luba lukulu nnyo ensonga enkulu mukombe bakuli olaba wano ng'ofulumye nga kaŋŋambe oba bayita wakati w'ebisambi I don't know how it's called nerabidde we naye awo wakati w'ebisambi awo fulumye emmana ogenzeeko awo wabweru muno omunamu oba olina okumunuunanuunamu kimuleeta obwagazi n'amala n'ayima like bana ye mwezi muli emmana muli owa that's why bagiyita apple ewooma ddala ng'erina amazzi wali oliddeko apple n'etava mu mazzi lwaki emmana yo babeera bagiyita apple nga tefulumya dde ttundo omusajja gwolinayo waba takisobola kukola mukwano mulungi muleke funa omulala iye omukazi wo oba omwagala mukole byonna otherwise bajja mumukubbako omusange kuba booda omusange kuba sikaali bagetimaani baani ba house boy like mulekere awo mwebeerereemu so guys I hope you learned something today please omukazi bw'oba omukomba bw'obeera ng'omukomba emmana teekayo obwongo okwegatta it's a mind game obwongo bwonna buteekeyo naawe omukazi wabeera ng'omunaakuliyo ng'asseeyo wansi n'akuwa obudde obwongo buteeke eno ne bw'anaakubeera eno n'akola byonna nga gwe obwongo buli kulowooza birala togenda kumala tagenda kufuna kyakunoonyamu so buli munno waabeera ng'akuwadde obudde naawe obwongo buteeke wansi gy'ali okunuuna waagenda okufuna kyayagala ekinyusa jja kituukako mangu omale okitegeera because I know there are some women out there nga tamanyi na kigambo kumala kyekiki nga tamalangako okitegeera nga abadde n'abasajja ebbanga naye nga tafunanko omusajja amumazisa lwalifuna omusajja n'amumazisa waabeera ng'alinawe nga tomumazisa lwalifuna amumazisa tajja kuddawo okitegeera so bannange mwebeereremu
tuwe njala muno. Wabu ulilangu limu akamwenye njala mkwano. Genda naba na ye. Mwishitegela. Omanyanti omunaziza. Mwishitegela mkwano ga naba na ye. Abakazi nabagamba buli lwobera ng'ogenda okukyalira omwami wo. Boyfriend, whatever he is to you. Eh? Ne bw'oba ovudde ewuwo ng'onaabye. Please. Ne bw'oba ovudde ewuwo nga onaabye. Bw'otuuka ewuwe naaba. Oyagala akunune, oyagala akukola byonna. Otuuse ewuwe. Otuuse ewuwe tonaabye nako. Tagenda kununa, tagenda kukabako ne waba akwagala nnyo. Genda va mu kugayala, genda mu kinaabiro naaba, jangu ku buliri bakuzine bakunune bakole byonna. Nfuna mukwano gwange so mwebereremu. Mwebereremu obuyonjo kintu kikulu. Nze mbasibudde. Mbeere bulungi, mweraba. Mbagana nnyo mu subscribing, mu commenting, mu sharing, mu liking, mbagambe nti oli omwana. Byonna bigaba. Ekitegeera nze sirina kye ndekayo. Embeera ngambye kwogera ku point njogerako ne ngimalayo. Ekitegeera bantu bange. So, bakazi abatamala. Fuba kweyonja n'omusajja wo mugamba akunuune. Buli lw'anaabeera ng'akunuuna ng'emma naye ewooma bulungi teriimu kasu. Ojja kumala kubanga ajja ba kikola na bwagazi nga talina kwenyinyala. Kitegeera muyonje mmana. Temusalezi. Assalamu alaikum.